kumba chancha. How are you, Kat? I'm fine, how are you? I'm fine. Nungi. Kogwe. Nange jendie yo. We, sentebo aliruda. Taliyo. Eh, awuchinko zeburunji. Yake degenda. Obadochi manyi. Ntisentebe yango bie wano. Olimba. Yango bie wo. Ate wa musanze wo. Naze wane gulo yuwe. Oba wabade munyumba. Aha. Nampita netuogira bulungi na ngamba todda wano kati nze ne munnyonnyola ne mugamba nze mbadde mu wiki mbadde namwe nakwezi biri wemalize miri mujayenga nzi jo kitegeera na ngamba neze nakwe biri tota wana kujja mbubwonda bennyo mboneta mwa kwegamba nenda bange nsonga za chairman sinambulu kufugulungi kati wali gwete wa mugambi ejoye mwabadde mwembi. Na kitiddemu ne nga kansoke nkoleki nkirindemu nga nebuuza ngenda kimugamba ntya nga yewu naye bw'omulaba obusungu bwalina kati kati ne tugenda kukola tutya ate musajja mukambwe simanyi era bw'oba olina ku magezi ng'eyanziza naye kati sinkubuulire tugenda kuba twogera nze kye mbadde ngamba twalivudde wano nga ntegedde ekituufu mulinde kigozza okulaba. Okusinga ensonga mbadde era nzize kulaba ggwe. Nze nange byantabudde dda. Ntabudde dda. Kate. Ssentebe kulikayo. Osazeewo kwefiiriza. Ate ntya ssente. Osazeewo kwefiiriza. Nakunyonyola pakati. Bwe twadde ffenna nagambye ki? Ssentebe, nze nazze wano ne bangamba tuliiwo. Ate nga njagala ka ssente kange, nga nkali mu bwetaavu ne ngamba kankulinde. Oyagala ka ssente? Akasente ko nkeetaaga. Kuba ssentebe kaluddeyo nnyo ate naye nkali mu bwetaavu olwaleero. Kuluka teno. Akasente leero era nga tekaliimu. Oba nnaakakuleetera. Akasente naye kaluddeyo nnyo ssente. Ate weeraliikirira. Nja kubanga kuleetera katende. Nankya. Nankya. Neka ntugotegera bulungi. Iya mama. Iya mama. Genda mu kisenge kyolete buli lugoye lwange lwonna lwe nnakuwa. Buli lwe nnaggulira oba nnika oba lugoye oba ngatto oba kiki byonna buli kye nnaggulira nkyagala wano. Ndooba mama. Nze Nankya. N'olyoka ogenda ewa kitaawo. N'onzikakkanako n'ompaabirangayo wandaba ne Oscar. Mama sabe mugamba ko. Gendo ite wezange. Tuyagalika. Kitaawo gwe wagenze n'obigamba. Akugulire. Mama sabe mugamba ko yali ampanyi. Okakasa tabi mugamba nga. Gendo ite wezange. Mama toze njijako. Nga lwaki sizikujjako. Oyagalika gwe. Oyagalika. Kitaawo mwakwagala nnyo yakagulira meka. Yakagulira meka. Nungamba ate nga akanula bukanuzi maaso. Yakagulira meka. Gendo ete engoye zange. Mama toze zindake. Gendo ete engoye zange. Bona bona. Byayagala byenkola. Nyumba nsimula. Amazzi nga nkima. Kitaawo ali eyo azimbya buzimbya mpoto. Bona bona. Yakagulira meka. Nkulinako oluganda wano. Bona bona. Mama. Ndabye lidadi Ndooba zekanyabo Ndooba yato gwenyabo olostawe yalugula oba nyoko yafa yalugulo yasambi
wachiri yozuku makomu lilo. Jaku higo kubutamanyira bantu bakulu ya samu. Oli daddy, gwe mami, love oli daddy, gwe daddy. Hee, Uwai, my phone, simu yangu. Obudde bugenda, njagala kudduka. Hey. Simu, njagala genda, obudde bundesi. Vamo byokusaga. Hey. Ye baba. Kawadompe simu yangu ngende. Just wali wawo gana vuoga ngineti china makuru. Njagala kumbuka. Nedda. Akati ochemba nino kola. Ompamu akadde nimba ngenda zisindika. Obudde, obudde. Njagala kudduka kola. Hey. Hey baba. Kawadwa. Obudde. Oli mumbozi. Njagala kugenda kola nawe. Mpe simu yangi. Obedda nonye simu yangi sigiraba. Kankudire. Simu joyogerako yo wajisabyani. Gwe wakulira wata sobola kugumikiriza. Gwe nze nino kubuza je wakulira okukwata ebintu by'omuntu n'ojjayo n'okozesanga tobi musabi. Kati simu bwenje kubisize badde ki? Kati mpange. Okay, kale fine. Mpange ndi customers okula. Gwe uliriza bulo nyagala mukwayo obere muntu mukuru. Njagala obere muntu mukuru. Sebo mbogolera. Gwonsanga nganga. Ombogolera. Uliriza. Ombogolera wano wangi. Nze ndi mukoddo mi. Simu yange nze tebinkwata ku. Simu yange ombogolera. Bwonsanga ku simu uliriza malirize ensonga gye ndi ku nsonga ya buvunaanyizibwa. Ufiryo wadima na akasimu. Aka na akasimu. Fine. Kati kwata akasimu ko. Muko. Pam nyedi. Uli kuyata emu wangu yono unao uja. Yomba buyombi nawe nga mukazi. Kati nkalide. Pale hili. No yomba. Kati nechi simu ochi yombe da. No kubanga. Biyata imu alikubino ebi obu hili hili. Hey, yata imu wange. Ebi baba ungezo obu ungeza. Sina ni yata imu. Sente, wanyi msa. Kye kyoba doko lao? Msa mbade muna ndi mkwete reza muko katoni. Anai, na yukele nsonga sebe vula muna azitu usawa. Katugwe sente be chokula vila kechi lamba, eri abana bonna, oyi nzoti okufuka kukubo. Lero ofiseko katincho genda kola kochi. Siko kola kwa mulimo mnene? Msa, iransu vila, sivade mulugudo. Tavate mulugudo. Irana yungudete bari. Neto kwani de kufuka uo. Panangi, ebifo by'okufuka mu mbimanyi we birina okubeera. Naye, kale, wadde bitandikidde eyo, naate kinkoze bulungi ate nkusanze. Wadde oyina akantu konna akange? Kandibaddewo, naate waliwo obuzibu bw'ensanze. Ate buzibu kisente? Nkolayo emirimu. Hey. Musawo oba ng'ambye. Sigituukiriza? Gy'oyita. Hey. Ate osuse nnyo obukambwe. Leka ssentebe. Oli mukambwe ekisusi. Ate ntya naawe. Kuba nabaddeko awo mama Jimmy n'antuukirira. Nangamba wayiseekeeka n'okambuwala n'okozesa eddoboozi ery'amaanyi. Ate ng'okimanyi. Omulimo gwange mulimo ki? Mulimo gwo? Hey. Nejjukira famire eyo yakaviibwako omuntu. Ekyalimu okukungubaga. Banaakungubagira bbanga ki? N'emyaka gijja kuwera esatu ng'owooza bakyakungubaga. Sijja kulimba nayitayo. Nensangayo omulenzi Jimmy. Ne mugamba ebintu ng'akatandaalo. Ekinya kya kasasiro byangu ebyo bitekebwewo nga n'ebirala ba planning okubikola tebalina kye baakolako nzirayo nnyina talina kye yakutteko wadde n'ekintu n'ekimu kati musawo nga bw'omanyi ebyabaana kati ate oyinza obanga Jimmy wamulagira obamanyi nga
Buyadda ate mubibye naddeno naddeno nebiwuguka ku mutwe. Nendowooza. Ensonga zange ze ziwuguka. Kankubuulire. Tegera bulungi. Owulira? Ebyo byowooza mbu ndi mukambwe. Sinakambuwala. Ngenda kuluma kye kiddako. Abatuuze bo mbayiseemu bankalubiridde nnyo. Akulira kyali kino kinkalubiridde nnyo okusinga ebyalo ebirala. Mu ggombolola yonna kino kye kyali kisinze obukalu. Ne mutereeza ensonga z'ebyobulamu. Famire y'abamagime baafiirwa omuntu oyagala era bongere bonna baffe baggweewo lwa buligo. Kakati gwandibadde obakubiriza ne bateeka mu nkola bye njagala. Ebyowooza mukambwalidde abantu njagala kutegeeza. Abaatusooka baabiraba era ne batugamba nti ennungu enkaliriza ekisa. Tewona. Kasita okitegeere. Emirembe makamuno ategeza ki atakoze ki ebintu byanga abikozesanga bwayagala asanga wesimu najiwamba katanya azeri akuba alikwe ya time wange twachi mumanyira bwe bati bwe baba kuza ne daje kozeseza ko bukozesa ndozo bade takulaba sokulindiko ajisabyani simu yani ne damwami mmunkwa kati olaba mu baba kuluna bakulu omuntu akozesako ku kintu Nacho kwa kastasi mwana mtu nti agenda chizanyisa. Kankubulira okukuba kumanyira. Olira. Wali onsanze kunga nkute ku kintu kya kawadwa. Wali ondabye kunga nchikuteko. Nedda. Kati kitegeeza wendi banchetaga nga kya kawadwa. Olide njja kukimusaba. Naye ebintu byange njagala bwe mba nachikuwa kinsabe. Bwe si kikuwa kireke. Bwe nchikuwa kikozese. Nakuddako nakuvuma omugambako nakuboggolera ngalinganga boggolera kana kuto ngalinganga nti osulawuwe ya kulisa okitegeera eye mbeera njikuyi mami mungu nawe kakana mbikoyi bwe nkuwe byange bwe bonsa nsaba nkuwe bwe sibikuwa bireke bwe mbikuwa bikozese mami Uchabuza chichia kuhitira. Wacha chimanyiti ndi mukava. Unazivamudi. Zagala bitu vya kumpitiza. Na kugamba. Buwaba wenzo. Nkubide simu. Katibu nkubide simu. Wado gamba. Chinja gadi nkugambe maso kumaso. Nga sibi ya simu. Kawadua. Chichina hii. Gwichichi. Kawadua. Nduso kuva muka wadua. Ndi makava. Hati kumpita yu. Unagavamudi. Gwibuza selo nabira makava. Uyala kwefura mese. Kaduwena sima binya. Kumutu kwe babuliza. Tandika chichati. Chishi. Esawe.
Inzunga bagenda kukwata bakusibe. Tontisatisa. Katugwengo okola mulimoji. Olutalo ndulwanako naye walutabudde butabuzi. Kati kachinze. Oyagana nkolezi. Ekyokukola okimanyi. Gwe manyi ekintu eki. Buli kava gy'olimu. Emanyikiddwa. Kingamba. Totudde na kingamba. Sentebe nno tonfunamu obuzibu. Ah, sinze. Ne gwe manyi. Bakulinnya lyanda kulyana naye nze nkyakutte. Kati. Mukiwulira. Kati yagala. Joino kula kusala magezi kwetegula tukakanye ensonga. Nimuli bakulaba wano bamanyi jogo togambwako. Ndinga gwechobumanya bwadde niligambwa nyinyiryo. Ah, nagane ebye bigero byo byogera buli kaseera. Kale. Guluna ala bantu bikola. Nga bakulina. Nzibwentu bwenchitadde. Nzinyeze. Sentebe. Soko nje. Njaga nkuweyo kachayi. Oh, you think you're going to get one? Huh? I'm going to get one. What? I'm going to get one. What? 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 Kere baluwa no kuandikira kuandikize baluwa chibanja smarteni pa sent ne baluwa etwala omulambo ezango zilya nayo jja kuntegeera bulungi ate era mbasaba muntegeere omuntu gwe bayita mukwaya akoye okumumanyiira nkoye okumpisaamu amaaso nkoye okunjerengula mu mbeera eyo awulira nga takyasobola kubeera wano nsaba afuluma agende kubanga omuntu w'otuukira okukwata ekintu ky'omuntu kyakozesa ekiri person n'okikozesa tokimusabye ekyokubiri kwega n'akugamba nti tukole kino nga tosobola tolinaamu wadde n'amaanyi agasobola okusitula liita 10 okugijjaano gitwala wali mu maka muno mufuuse nga mulinganga byonziira kale n'olw'ensonga eyo awuliranga wano wamutamye tasobola kugondera mateeka ga mukwaya anviire owulidde kwansiina kye mbafunamu oba okitegeera mbakoye omazeeyo ebyo ebintu by'okumanyira bye saagala kale n'omuntu n'olira alinga ng'embwa ensajja Deep down
Ganda mevu amat genge denyo palala papa papa palala papa paulo zindike chigari jio genze kamalo kusala kundungwa titit tunda mevu amat genge denyo palala papa papa palala papa paulo zindike chigari jio genze kamalo kusala kundungwa titit tunda mevu amat genge denyo palala. Hmm? Wanji mama. Jenagambia kuyonja wa yonjezayo. Mama na yonjezayo. Okakasa? Iye mama. Neru wacho mpito mtu wa msiru. He? Eh? Nida mama. Kugabo bondaba kama tu mpita pusi. Nida mama. Rosa ndi msiru. Nida mama. Ndi msiru. Nida. Ndi msiru. Ndi msiru. Ndi msiru. Nida. Ndi msiru. Ndi msiru. Eh? Ndi msiru. Ndi msiru. Ndi msiru. Origin of the mother. Come on, Origin of the mother. We don't make a wake. What a name wake.